Atenderezi wa grumizwe o ichitafe tonda ne mama na mgereka aba wango buwangwa mabu wangire wabo ndi chitangala mba sinike chitangala ndi kwa gara mba sinike kwa gara ndi bumu mba sinike bumu ndi dembe mba sinike dembe mbogo mbogo che wagula edizala enkambwe gwa kasi gwa kuzikira mbala msiza ko bachika na mwena aba mpuliza mbitibi ya mwenje oro tuwebaza ichitafe tonda ne mama na mgereka wepo ne bajaja fe mbitibi ya mwenje oro nate kwa kadeka no ketuimu ako kuchisua kensi ya fe eyo munda wepone ya weru katonda tude munda munza ramsa katonda tude munda mugwe nga katonda etengeredde oli wa dembe okubuza omutimago kutakanya na bigambo byogenda okubera nga uliriza kusaba bisule muguruka weyonge yo nobulamu bwo obo bikozese okubera nga ozukusa amazima agatudem nga tunakubera nga tutandika ebaruwa ya kadekano okuva mu kachiko akawaguru saba tukole ekikowe echa ekibiina kyetuddemu ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate ng'ofulumya zaabu mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo fulumya zaabu mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo fulumya zaabu mu kamwa yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo fulumya zaabu mu kamwa kwata ku mutima gw'oliza enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essabo lyo ettukuvu omwagalwa mw'otudde omwagalwa toli mubiri naye oli mwoyo era ekikula kyekya ddala kitudde mu ggulu omwagalwa wajja wano osobole okubeera nga omaliriza olufungo luno olw'amayinsi bwago oba okubeera nga osalawo okuddamu olugendo lwe lumu omwagalwa we nategeera amazima gano nagezaako okulaba nga njayana okutaasa abo benna be nnali mmanyi naye kyanviirako okukyayibwa abagalwa mu ngeri eno nsaba mbategeeze nti olugendo luno lwa bannamugina temuyomba na banganda zammwe temuyomba na mikwano gyammwe temuyomba na bonna akaseera kaabwe ak'okuzuukuka bwe kanaabeera katuuse bajja kuzuukuka gwe banaagaana ekirungi ojja kubeera nga obalaba nga mu bulamu bwabwe emyaka gye bagenda okuddamu okubeera nga beeyubula mu lugendo lwabwe olw'ensi eyokusatu naye tosobola kubakaka kubanga buli w'obakaka oba ogenda creatinga mayengo ga kizikiza nabo oba mukitegera so mbeere bakakamu mubaleke buli omu atambule mu peesi ye babakyawe naye ekisinga mu byonna bye bakolerera bigenda kugwawo tugudde emirundi mwe mwali gwe mukibuuze mukozese just common sense ya ery'essomero eya bulijjo otudde ekibiina ekyokusatu ekibiina kiweddeko gwe olowooza oba ogenda kusigala mu kibiina ekyo oba balina okuteekako basi balina okuteekamu ba student abalala era muba mulina okuddayo ewaka eyo gye baayita enkomerero naye baayagala batuleetere enkomerero ey'ensi nga tebatuleetedde nti waliwo akadinisa ak'okutonda ensi empya kitegera so bano ab'ekizikiza bo bayagala bagende na bangi abantu baleme kubeera nga bazuukuka eri obutukuvu bwabwe okudda ku nsi empya ensi empya teri wabweruwo ensi empya etondebwa mu ndaayo buli w'okola ekyombo buli w'oyimusa amayengogo kye kikuyamba okusobola okubeera nga otindirirwa okudda mu ntegeera ey'ensi okuva mu nsi enkadde okudda mu nsi eya waggulu era kino kiva mu magezi kubanga kye bayita omuzimu magezi ge gatudde mu bw'obulongo obusowole obwasowolwebwa mu ntegeera ey'omwoyo oba okitegera so y'ensonga lwaki baakugamba ne bakutiisa nti alimanya bingi alibuulizibwa bingi nga bakukugira oleme kubeera nga ova ku mutendera kwe bakwetaaga ensonga lwaki weetaagisibwa nnyo nnyini ddala okunoonyereza n'okuwuliriza emisomo mwe muyagala bumpi naye tewaliiwo magezi tewaliiwo kintu kyonna ky'ofuna ng'oyagala ebimpi kubanga tewaliiwo agenda kulungamya kintu kiveeyo mu bulambulukufu ng'akola kaseke buddakiika bubiri busatu tekiriiyo so mu ngeri eno abaagalwa mulina okuwa akadde okunoonyereza
Muina okuwa akadde ensi ya mweyo moyo. Muina okuwa akadde omulimu ogwo ensi ya mweyo munda. Oguna abasobosezo okusobola okubeera nga mudda mu nsi empya. Tusigazza akadde katono. Ekirala kye mbadde njagala okubategeeza naddala abali ku level ey'enjuba mu kifuba. War effects ezijja mu njuba eyo mu kifuba. Naziwuliyizaako mu wiiki ewedde naye nerabira okubeera nga nzibategeeza. Eberanga enjuba mu kifuba kyo etaaninga obanga ejjinja. Esooka n'ebeeranga ejja n'ekuleetera obulumi bwaddakiika seconds ntono. Neweekuba mu kifuba ng'olinganga akola kyaziyira naye n'omala n'otereera. Kitegeera? So nsaba we kibeera kize tekijja okumala bbanga dde ne kijja emirundi ebiri esatu ena naye guest kuba bukubi mu kifuba osabe ogambe omulongo w'omwoyo omutukuvu omugambe akuyambeko ne baluŋŋamya abo ne bajjajja abo abatudde mu kitangaala bakuyambeko bajja kubeera nga bakuyambako webeera nga effect eyo ebeera ejja naye kiba kitegeeza nti ofuna kye tuyita crystal light, enjuba yoba ekitangaala kyo kiba kitandise okubeera nga kiri crystallized gye muyita ennanga. Oba okitegera? Yes, oba otandise okubeera nga oyambala obulongo obw'amayinja obw'obwakiwanuka mu bw'amayinja kye tuyita ennanga oba crystals. Okitegera? So nsaba we kibeera kikuguddeko oleme kudduka kupaapaala kugenda mu malwaliro. Nywa bunywe mazi na kukola chenku gambi. We wao. Ebaru wa kuva mkachiko Akawagulu ketwita High Council mrunyanyi mbe. Egenda bweti tuwala msizako mwena abasoma elaba ulize baluwa yafe. Abagarwa mwino kutandika okubeera nga mtu nulira buli kintu ng'omukisa. Oba mchitegera. Wemuko uorewa okukola ekintu ekimu oba ekirala. Oba kye mwagala oba kye mutaagala omwagalwa gezaako okulaba nga ggwe kennyini weebuuza kisomo ki ly'enjiga mu mbeera eno gye ndimu. Oba okitegera? Osobola okubeera nga ofuna okutegeera n'okumanya ku lw'obuweereza obwo bw'olina okubeera nga owa eri abalala mu mbeera gy'oba olimu oba ttaffaali ly'osobola okubeera nga ogattaganya ku kiki ekyo ky'obadde oyagala okubeera nga weenyigiramu oba ky'obadde toyagala naye nga mu kaseera ako okyenyigiddemu. Ebiseera ebimu mukoowoolebwa okukola ekintu oba okuba mu kifo ekimu oba ekirala kikusobosezza okusobola okubeera nga ogattako. Oba okitegera? Ebiseera ebimu okoowoolebwa mu buweereza nga toyina kutegeera na kumanya nti oli mu buweereza. Naye n'obeera mu kifo ekyo mukadde ako nga teweemugulunyiza. Oba okitegera omwagalwa? Mu ngeri eno abaagalwa, muyina okutandika okubeera nga mwesiga mmwe kennyini. Mwesige mweke nyini. Era mumanye nti temwajja wano kubeera nga muyiga buyizi kyokka. Ne mwajja okusobola okubeera nga mugatta ettaffaali ku ntegeera ey'awamu n'obuweereza obw'awamu. Era nga buli kiseera muli ku buweereza obw'awamu bwonna era nga muli gatta ettaffaali ku buweereza obw'awamu. Oba mukitegeera abaagalwa? Mu ngeri eno tubasaba mwesige nti muyina ekirungo eky'omuwendo kye muyina okubeera nga muwa eri ensi eno buli kadde. Era mukirabe mu buli mbeera yonna ebeereza eri mu bulamu bwammwe mukitwale ng'omukisa ogubeera guleeteddwa mu maaso go. Oba okitegeera? Ebiro ebimu wandibanga waliwo ekyo oyina okubeera nga oyiga mu mbeera gy'olimu.
oba okubeera nga oyambako abalala basobole okubeera nga bayita mu kuyiga nako kwe balina okubeera nga bayiga abaagalwa bwekityo wekikola musobole okubeera nga muzzaawo olulubaale oluli mu bwetengeredde olulubaale oluli mu nkolagana oba gye muyita Harmonious Universe. Omutudde okuwa n'okufuna okugabana n'okubeera nga oddizibwa oba okitegera mu ngeri eno olina okutandika okubeera nga weesiga kiki ky'oli mu kadde kano mu kifo ky'okubeera nga olina ntegeera yokka nti oli mu kusoma tandika okubeera nga otegeera nti wajja wano okusobola okubeera nga oyinjiwala ng'okula era nga ofuuka owannaggwa n'okusinga w'obadde era ofuna okutegeera n'okumanya nti wajja okusobola okubeera nga ogatta ettaffaali ku lw'ekiruubirirwa ekinene ku lw'obuweereza obunene oba mukitegeera era mumanye nti buli mbeera yonna ebeereza eri obulamu bwammwe weebuuze ssomo ki lye neetaaga okubeera nga njiga mu kino kye ndimu oba buweereza ki bwempa eri abalala okusobola okubeera nga nabo batuukiriza ekiruubirwa kyabwe ekyabaleeta wano mulina okutandika okubeera nga mutunuulira buli mbeera ebeereza obulamu bwammwe nga omukisa tuzze tukyogera nti olulubaale lwe mutuddemu lutuukiridde era lutukuvu era nga buli kintu kyonna kikolebwa ku lw'obulungi bwammwe obusukkulumu kiba kitegeeza nti buli kintu kyonna ekiba kizza eri obulamu bwo mu lugendo lwo gubeera mukisa eri ggwe kubanga bwekityo bwe kiri tandika okubeera ng'otunuulira buli kintu kyonna ng'okozesa endaba empya tewaliiwo kigwa bugwi mu bulamu obwo omwagalwa singa bwe kityo we kiri abaagala omwandibadde nga temunyumirwa lugendo lwe mulimu oba mukitegeera abaagalwa muzze mugambibwa nti musikaasika ebyo bye muwuliriza kino kasita kibeera bwe kityo kasita obeera nga osazeewo otambuze obulamu bwo mu ebyo by'oyagala nga osinziira ku mpulira eyo gy'oyaayaanira okubeera ng'otonda eby'ensi yo kitegeera n'ebiseera ebisinga mwe temumanyi temuyinana kutegeera n'okumanya nti yemmwe mutonda buli kintu kyonna temukimanyi abaagalo yemmwe mutonda entegeera etudde mu nda yammwe nga mukozesa obwamusoke bwammwe obwamukasa bwammwe oba byonna bibiri okusobola okubeera nga mutindira empulira zino eitha mu bwawannema oba mu bwakitinda bwe muyita mu lunyaanyimbe positiivu ne negatiivu ez electrons zammwe abaagalwa eno y'engeri gye mutambuzaamu obulamu bwammwe engeri gye mwaŋŋanga embeera yonna ebeereza eri obulamu bwammwe mu ngeri eno wabeerawo amaanyi ag'emitendera egya waggulu agatonderwa mu nda yammwe kiba kiyabayamba okusobola okubeera nga mutambuza obulamu bwammwe mu mayengo ge gamu kubanga atudde mu nda yammwe teyeebaka mutukuvu abaagalwa ekiruubirwa kyammwe ekyabaleeta wano si kubeera nga mutonda ensi eya wabweru naye okubeera nga mwaŋŋanga ebyo byonna ebya wabweru nga mukozesa amaanyi gammwe ag'omunda
Buli kintu kyonna ky'obeera owanganze mu lugendo lukakisa akakuyamba okusobola okubeera nga okulaakulana n'okulaakulanya amayengogo n'okubeera nga obeera muweereza omulungi ate ow'amaanyi. Mu ngeri eno tofa ku kintu kyonna ekibeera kizza eri olugendo lwo, naye engeri gy'owekyaŋŋanga kyekimataringa. Ekyo kyonna ekibeera kizza eri obulamu bwo, bw'obeera nga okirabye ng'omukisa oba nga okirabye nga ekizibu. Omwagalwa, kabeera kakisa kusoomoozebwa okubeera kuzza eri obulamu bwo. Otandika okubeera nga weebuuza, ki kyenjiga mu kino? Kitegera. Mutunuulire omukisa mu buli kintu kyonna, era otandika okubeera nga ofuna okubeera obumu wamu n'obulongo bwo, your higher self, obutudde mundayo. Kubanga amanyi buli kintu kyonna ku lw'obulungi, era ng'atudde mundayo ateebaka yakuyamba okusobola okubeera nga oyingiwala mu lugendo lwo. Oba mukitegera? Mwajja wano okusobola okubeera nga muyiga, nga muyiga okuva mu nsi oba mu ddemeezi eribalowoozesa nti temulina bimala, eribalowoozesa nti mutambulya mu kkubo eririmu ebbalirirwe, naye ate ekitali kituufu wadde n'akeddagala. Muli wano okubeera nga muweereza, muweereza olulubaale lwonna, the entire universe. Kubanga muli taffaali ku lulubaale oba ku lubaale akola obutonzi. Mu luzungu gwe muyita universe. Mu ngeri eno mwajja wano okusobola okubeera nga muweereza olulubaale lwonna, era muli taffaali ku ddwo. Era mumanye nti muli ba muwendo nnyo ku kyo kyonna kye mugatta ku lulubaale olw'awamu. Ago ge mazima g'ekikula kyammwe, abaagalwa. Ge mazima gammwe. Mujja wano okusobola okubeera nga muyiga, nga muyita mu kugaba bye musobola okubeera nga mugaba, ate n'ebye musobola okubeera nga mufuna mu lugendo lwammwe. Yemmwe kennyini, yemmwe mweggulirawo ensi yammwe era ne muggula emitima gyammwe okusobola okubeera nga mugaba mu ngeri yonna esoboka, n'okufuna ebyo byonna bye mwetaaga okubeera nga mufuna, kubanga ekigenda kikomyawo nga kikubiziddwamu. Abaagalwa, buli kiseera bino bintu bibiri mubikola, okugaba n'okufuna, buli kiseera. Abaagalwa, ekiruubirwa ky'olugendo lwammwe kwe kubeera nga mutwala akakisa konna akazze eri obulamu bwammwe okweyamba n'okubayamba, okubeera nga buli kisoomooza kyonna ekibeera kizza ebyobulamu bwammwe mukikozesanga omukisa, okutegeera ki kye muyiga mu kyo. Buli w'otandika okubeera nga otunuulira buli kintu kyonna nga omukisa, kikuyamba okubeera nga ofuna obwerufu n'okola ky'olina okubeera ng'okola, n'obeera bumu wamu n'omulongo wo, n'obeera bumu wamu n'omwoyo omutukuvu akutuddemu, era nekikuyamba okusobola okubeera nga ogatta ettaffaali eddene eryawamu, nekikuyamba okusobola okubeera nga otuukiriza okuyaayaanaako ate ne weeyongera okubeera nga oyambala ebirungo byo eby'ekikula kye ekya ddala, n'obeera nga otambulira mu ddembe mu buvumu, era ne weesiga amaanyi go n'amazima ago agakutuddemu. Oba okitegera? Mu ngeri eno tuyagala tubategeeze nti olulubaale oba universe tesobola kuwa kintu kyonna ky'otasobola kubeera nga owanirira. Mu ngeri eno tuyagala tubategeeze nti mulina amaanyi
manje nyo. Mwengeri eno mwesiga abatuddemu. Mwesige mweke nyini. Mwesige abawanirizibwa mwe. Abatuddemu myayiro egya waggulu. Ku kyonna ekibeera kizze eri obulamu bwammwe. Tusigadde ffe akakiiko ak'emitendera egya waggulu. Atenderezebwa agulumizibwe okitaffe Tonda ne mama namugereka abawango bwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mugwe akume.